Kaseera kanjawulo nga Catherine Auma asiibula abaana be ng'addayo ku ssomero. Auma eyali amaze emyaka 10 n'omusobyo nga tasoma yali yakoma mu kya 7 mu 2002. Agamba yafuna obubonero 2 wabula teyasobola kweyongerayo olw'ebbula lya fiizi oluvannyuma lw'abakadde be okufa. Ono yasalawo okufumbirwa nga yali wa myaka 14 gyokka. Mu 2012 omukyalo ono nga yakazaala abaana 5 yasalawo adde asome n'addamu okutuula ekyomusanvu mwe yafunira obubonero 17. Yafuna ekifo wano ku St. Catherine Senior Secondary School mu siniya esooka era kati ali mu siniya ya 4. It was not an easy thing to stay with young children, big as I am, but I lower myself down. Since this is a school, there's no special room for me, so I have to lower down and stay with them. Bawa Auma agamba okuddayo okusoma kwali kusalawo wakati waabwe babiri. Since I'd interfered with her studies, I felt she also has to go back to school. Leero bw'osanga omukyalo ono ku ssomero wamu ne bayizi banne kizibu okumanya nti mukulu ku bo sinakindi nti wanzaala 5 namba. I always get engaged in school activity, sweeping, cleaning, doing everything, because now I'm a student. Auma kati nga wa myaka 36 okuswala yakussa bbali. Agamba ekyokusoma nga n'abaana be basoma kimuwa amaanyi okunyiikira. My firstborn is in Senior City, DOC. Secondborn, P6, Canon Lawrence. Thirdborn, P5. Firstborn, P3. Then lastborn, that is 5th one, she's going to P1. Ab'okusomero nabo batubuulidde nti beenyumiriza mu muyizi waabwe ono. Tumukozesezza nnyo mu bintu bingi okulaba nga yawabula baana banne ku ssomero wadde nga mukyala mukulu. Bwe yakyusa n'ava mu ngoye ze ez'obukyala n'adda mu uniform n'afuuka ng'abaana banne. Auma agamba ekyasinga okumuzzaayo ku ssomero kwe kuba nti afuuka omuyivu ng'ekirooto ky'abakadde be bwe kyali nga tebannafa. Actually, after Senior 4, I like to go to Senior 5, that is A-level, then from there, university. But the problem is financial.